Alright, nkwaniza kushu of course Chef Michael Gamatino nyingi deo nakorailo Ndi wano of course, nginda kupeda nga kutusako Meatballs zino, nenga engeri enja ulijingido kupanga kutusako meatballs zino Kwekupeda nga mkoze sa obu kutawe migati Omugati ogulia welo kunyula kuchai Nenja galo kupeda nga gamatino omugati guno Mwembanga mkara kasevuru unji Guso balo genda munyama ense egena musamosa Nenkola deep fried meatballs Zigenda kuba nunji Okwesa obudde butono eriggwa omukyala akola ayagala okubeera nga okwesa obudde butono berengo w'abaana bo ekyokulya ekiri fresh ekyokulya ekirungi eno esho gy'ogenda okubeera nga ekuyigiriza negama nti n'obanga onoteekateeka meatballs zino of course ogenda kubanga oyina akatungulu ate ogenda kubanga oyina capsicum ono ye green pepper ate ogenda kubanga oyina carrot mu ngeri emu ogenda kubanga oyina black pepper ono mukozesa nnyo mu fumbiro of course atuyambako mu test. Wano mu Africa test tujifuna na munyo na yemfumba eri professional. Yemfumba je twegomba mu restaurants. Test tujikola la paper saako ne salt. Atengera nenda kubanga nkoze saka silale. Silale katono nnyo wano ekikola kya silale. Nenda kubanga nkiteekamu ngabo ogenda okulaba katandike. Wobango teka bread crumbs nga buno bwe bukuta bw'emigaati wetaga bweta zigenda kudduka oberenga ogula akagaati bwe kati ate oberenga okakala kata ng'okwesa greta zine singa katale zisinga zimanya okumenyeka kakakonda nina togenda sula greta olwokuba yamenyeka kakakonda of course osobola okubeera ng'ogikozesa mpolampola nga bwe nkozesa eno n'effumbiro lyawaka nga gamatino okufumba bulungi ewaka tewetaaga kubeera nga okozesa ebintu eby'ebbeeyi tewetaaga kubeera nti nosooka kumala kugula bintu obiteeke ewaka olyoke otandika okufumba guleta bweti gye nkozesezza era nga nkalakata omugaati guno ne gubeera nga guvaamu obuwunga bwe tuyita bread crumbs watalina guleta ojja kubeera nga ate omugaati guno ogwanikako oba oguleka mu mpewo negufuwa neukakanyala ate olwo nobeera nga ogusekula bulungi mu kinu oba n'ogusiba mu kagoye nobeera nga ogubbako omulawo mpolampola negubeera nga gufuuka obuwunga kino kyenkola osobola kukikola mu budde bwo obw'eddembe nobeera nga weteekera bread crumbs nobeera nga tofulumya ssente mu kugula obuwunga buno ate ne nkugamba nti nno bw'obanga oyagala okuyigiriza omwana wo okufumba tandika n'ebintu bwe bityo obeere ng'omuyita abeere ng'ateekateeka bread crumbs ajja kuba ng'anyumirwa wabula ng'ate ajja kuba ayiga effumbiro lino okugamba nti nno tulina kubeera nga tufumbisa ebirungo bitono ate nga tulina emmere ewooma ku dining table Oh yeah. Oh yeah, bread crumbs maze okubanga nziteekateeka bulungi naye gamba nti nno bw'oba olina obudde omugaati guno gufune ennaku nga bbiri before nga tonaba kubeera nga okola obuntu buno gujje mu kaveera gubeere nga guli awantu wona guyinza okubeera nga gufuna empewo gujja kkala mbala bulungi gubeere crispe olwo n'obuntu noobeere nga buwoofu bulungi nga tebuli wet naye ate negamba nti ne bwona obanga oguliddewo n'obukola ku bread crumbs buno bujja kuba okay kyenzaako wano njagala okyetegereze nina kubanga nsalasala green pepper kugamba nti bwobanga okola kino ogenda kwetaaga okubeera n'akambe akasala obulungi obeere ng'osala bushirets oba bwe tuyita bujulienne
obuwanvu obulinga obuti bw'ebibiriiti. Alright, mbade nsala asala kapus kamono. Nobila nga asaze kutono tono webuti. Mbabu wabulaba. Ina gamatino sala mpula mpula kupesio. Obele ngo bukutulamu. Chienza kwa nukukubila nga teka mu minced meat. Oba enyama ense. Enyama eno. Nenda jibila nga njiteka muno mu bawel. Mungendo kubanga njitabulida. Atenga sigenda kuma au. Nina kubanga njitekamu obutunguru, carrots, sako ne green pepper, sako ne garlic. Well, akatunguru nako nkataddemu nimbera nga nkagulatingira muno naye nga nkugamba nti nno bwobanga oyagala okukozesa garlic ono mulungi mu minced meat olwokuba nti minced meat eno ebeera lean meat temuli masavu temuli magumba emanyi okulikanga ewunya obubi ebireeta unpleasant flavor eyo bwoba oyagala okugijjamu obeere ng'ofuna meatballs ennungi ojja kukozesa garlic ngenda kubanga ate nkozesaako akawula kamu kokka kajja kubanga kamala garlic clove akawula kamu kengenda okubanga nkozesa mu nyama eno. Chenza kwano kukubela nga ngenda kuteka mu omunyo seasoning kukubela nga teka mu flavor munyama yange ngiriemu ngenda kubanga teka mu black pepper Nga singa na kuma au Nga teka mu oil Nga teka mu just a drop of oil So nga tera Nenda teka mu ejirimu Nenda teka mu Royco bana fabali mu diaspora Royco ono mwinzi okuba kizibu okumufuna naye nga Royco ono atambulira nnyo mu mmere yaffe. Wano mu Uganda abasobola okufuna Royco ojja kuba omuteekamu
Atu yambo teka mu forever, alimuwa mwinyo, atenga amyusa. Mungeri yemu, bobango ina alomat, ali option, bobango mulina, uja kubo muteka mu, mutono tono, mu meatballs zino, oyongere otabule. Alright, kakati zino breadcrumbs zetwaje mu migati ze zigenda okukolanga obuwunga nkugambye mist meat eno meatballs temuli mu ngano nkozesa breadcrumbs zizoka nezibiranga zikola nga engano juke antino omugati kuba guwoma kitegeza kugenda leta muno obuwomi obwenjawulo. Ngane ino njejako, enyame ino njejako mpola mpola. Nembelanga ate, nyenda kustepwe semba yo. Echi juro chino. Step edila esemba yo ya kubela ngankola mu bubbles. Oba obupira, obutono tono. Atolo ngenda kubansika obupira buno mbelenga mbugabula. Chintu, changunyo, bwechitio. Nacho katuchikole. Alright, chenza ako, lukubanga nkola meatballs zino. Ilanga bobulianti, meatball kapira, inga kakole duwa mnyama, wabula kakole duwa mbunga buwe migati, inga bolaba wano. Bunyamba kukubenanti no, kaguma bulungi, no kete oloza, ilana imbelanga nkapanga wano. Kola akapira akatono tono, akana yangu wakuja amangu. Ina gamanti mbala nembeda nga atenka isa mwukutawe migati mwukula kapila kanene chitegeza kajia kuruwa okuja. Therefore I opt for a small one. Kulaze obuli date no bilaba era ko mufumbi ali onobiranga ofunamu ekyo kuyiga katugene masomberenga maliriza okusika meatballs zino atemberenga nzigabula ngabo gendo kulaba nenda kumanga musikira meatballs zino ngeri ya deep fry oba in method eyokwela na musikira mu buto omunji ngoni tabo tutulikamu era nga buto no bono musiko no bane sefuria nga ya kamburungi mu ngeri ya chinya yakuyamba ate okubiranga osoro kwa ntino kutono, apeda munga mungi, nga weda mbulonji, nga nga ati, kumukola, kusika, yukulia webiti. Katupelenga, tunote. Thank you.
yanga udachika satu kunya upira wano wabuyite nga bula wawano ati nende yanga angunya ula mpola mpola atono mwembuja mwembutono nemberanga nenda ku pressing Gamatino kansoka nkulaga kubine bikwatagane meatballs sako ni information njo sanyo kubelanga omanya ku dish eno olwalero ngatuchi atunulira meatballs zino ebitabo byokufumba tebiri kirya bulungi tebiraga nnyo muntu daladala sechinomo eyatandikawo meatballs zino oba eyaziya batu gamatino mukyasa ichasoka nga batulaga nnyo ntino meatballs zino zava mu msi ya Persia iranga eno gezatandikira nga bagamba ntino wali wasigaddewo ennyama gyoyinza oyita beef leftover bannaffe bano abaali ku mukolo ogwali waka maka g'omuntu nabeera nga bakolamu ekyokulya ekya kofta ekyokulya kino we kyatandika ne kibeera nga kitandika okubeera nga kitwalibwa nga meatballs era bwe kitono kisaasaana mu nsi eza Middle East ate era ne kiryoka kituuka mu China ate n'okubeera nga kise kigenda mu nsi endala nekitegeeza nti nno meatballs zino tezava Italy newankubadde nga mbitabo byokufumba tulaba nnyo meatballs zino ziri associated nnyo ne pasta dishes nga spaghetti spaghetti meatballs in meatballs nga spaghetti in meatballs naye nga ate emmere neribwa nnyo banaffe abayitale wabulanga njagadde nkikulaga nti nno meatballs ze zaatandikira ate ngera njagala okugamba nti neemu ku birungo ebitabulawo ng'okola meatballs mwe muli ebirungo nga ebya obutungulu obuse minced onions garlic ali minced entangawuzi bread crumbs obuwunga saako ate era n'ekirungo kya black pepper bino tebitera kubulawo nnyo ng'oteekateeka meatballs ate ng'enfumba yaayo meatballs osobola okubeera ng'ozifumba ng'ozisiika kyoyinza oyita deep frying osobola zikola baking osobola ziteekateeka mu ngeri eya steaming ate nampozi oba oliawo ne braising ng'okozesa sauce meatballs zino zisinga nnyo okulabikira mu bika ebiri famous naye ng'ebika bino era bye biraga ennyo amawanga agasinga okubanga galya meatballs zino so nga nano mu ggwanga erya Uganda meatballs zino tuzirya era nga tuziraba nnyo mu restaurants nga zitundibwa abamu nga bazikola nga ziri mu sauce nga ziri sitike tuba spice meatballs wano nga zitundibwa mu groceries saako ate ne mu hotels entono nene ate ngera ne ku masomero ku kantini z'abaana tulaba ewo meatballs obukoleddwa mu nyama muno katuyongere tubeere nga tulaba ebirala ebiri mu fumbi yonaku olwaleero kibadde kyangu nnyo era nsobola ntino buli omu osobola okubeera nga oteekateeka meatballs mu ngeri eyo nga gyoteeseteeseemu era negamba nti no meatballs zino zigonda bulungi ziri very soft ate nga ziri crispy kungulu olwa bread crumbs Kalungi nyo kangu nyo kuteka atenga bana abato bajja kwagala nyo meatballs zino mungeri esinga okubeeranga nyangu nga tebuli crispy bulungi nyo njaga kubeeranga atenga kumbuza mukatono nyo tovao.